Yeah man. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the beautiful Thursday. Anti gwe ya ngambi mnaikera nyo Enachifuma Enachifuma Tawade supposed to gene enachifuma Ngabu ugendo kuhuli na mshu ya fe Na ya tetutuse netugama tetugenda kere enachifuma Katugende awalala Otherwise nga nduma ruka kandere Ani bugevu gaitha gaitha tiyo mamawande baota Tuni mtesokala deriki kwe tezoku kutana ibara barakabisa As usual Abantabali Oman Abantabali Abdabi Abantabali Kata Abantabali Jordan I love you so much Abali wanu Uganda I love you so much Abali Uwerwe Uganda na I love you so much. Derek, Wanji. I not chagala kogera. Ah, sino. Ni bachitagala kogera. Valentine after mulede bulu. Ah, Valentine naliye waka. Valentine. Teriwade yampe wade nakalabo. Nalinda nakamuli kota sakalabo. Ari wasema ulaba gwe ku birthday to ampa wade jinu. Sichakuwa. Hey, kada neza suza. Dakuta la kutuke. Tuduye chemisa nao. Mbazita naliwo nenda mpira kugundi ku Valentine. Naliwo. Ah, nenda mpira gwange. Ya falamu tulina Valentine ulina kuluna. Atena bizu bya abantu kati bizu bya abantu bitokanya ku Valentine. Ah, bwe chidi. Anora asema zinakweba ku mtu kunuma. Nayala ababanga bantu zano kungamba. Ati yeri jembule mpeki Phoenix. Eh. Anganye nokungamba kwenyinda kuti banguza. Anyway. Derek, before we go to, wale no mchale ya mfumye jo. Atenga kufumye. Wale mchale simanyi wa mwita, bade simu manyi na bulunji nyo. Wale mchale wa mwita pwite sisi, simanyi pwite sisi. Wale mwane ya zimu inbox ya angi. Gagamba, simanyi baba mchale ya terekele hapa hatu sente. Bankuwa cheye. Bankuwa cheye. Mpulira. Ndoza na wakole na business zenja ulo. Mwane ya zimu inbox ya angi. Na wale kwa diga video si bulunji nyo, na hapa nobu kakafu. Kutegera. Nentu alo vuna anyiziwa. Nemugamba sisobola kuteka yo show nga sisoze kuulira side ndala. Obontegera. Koze cho sichi gwa chande. Sobola kumalaga makukana ekintu. Kama njagala nyo kuulira side yelimbulire kitufu. Nemampe namba yo muchalo oyo. Nenge kuba ko nga teriko no. Nembagamba teriko. Nembagamba teka yo show. Nembagamba sojja teka yo show nga mazo kujja ko mazo kuogera ki? No muchala. Niwampe ya driver na njoo gira nae. Ogota gira. Sabu mchebwa kwenye duza baadhi zako live. Mwana yadi sindi kidao ngasi vite gira. Kwa nini zako live na mvu mano? Mzungu kwa lo vuna nizwo kubwa simu ngamobu uzani mnaingo alo songe zizi wano. Ah, mani omako uwele Derek. Na kiri zani yaba ni mazani ra kulingia liani. Na kaka na nyu.
okuva lulyo bintu ebyaluwe byoliyo muchale yafa ojukira lulyo muchala gwanagao naafa eh ebintu ebyo byaleto bizimu ntino abantu batandika okunda bangu omuntu omusi era ora nga abantu bagamba omalota abantu omalu kati nenda banga programu yanga abantu bajja kumera ke erinye ki ebi nabazadde bazadde nabone batandika okugamba no ee bannayo okusegera na batandika okugamba ee nayo bannayo. Okay, kati soketo breaking emuko kati ninyo bwe tuti then tukomeo. Okay, ngawe mbadde nkunyonyola nti abazadde batuuka ne bakomplaininga. Wotegera ngamba omala ban kijja kula bisaba dobera no busungu naye kijja kula bisaba bishoyo ne mendo zankakanye nyo abantu buli muntu kati buli muntu buli kasasiro yena yagala okwogera solo okwogera ku umaro buli yagala okwogera naye abantu tebayina yo kimvumo kirale kibasobola kunvuma kujja ko bufere choka kibayina cyo bukwe kiti cheka kibasomere tamina bivumo bilara just umaro oli mufere umaro oli mubi choka kibayina somo no ba yamvumye no kunvuma sebe mbondebera mata tumaka kweri manene galebera nyo soko bera kugira galebera ne sinye oya ngandi kireza batam babi tani pretty sisi so ku Facebook beba na basi ndoboza balomba yomba nyone atika duka ya kirabika ne babira ne atika duka ebi. Okay. Sijja kuogera bingi because the program jenzize ko olwalero eri serious. Omuchana mugambe, goma tajja kuogera naye nga mazima gali ajja sasula. Otegera? Yeah. Ajja sasula. Katulabe, ajja sasula. Chenjaga la kintu kikuchoka, ajja sasula. Ah. Derek? Kanje. Yasula bana agenda mu program y'olwalero. Manyi omuprogramu noma by the way. Mtego numa yisobola chinjo gira bwete. Kasta ba kogera ne. Mbadde nchayo gira ku bantu abonona eri nyali yange. Waro mchalo omwe yalabikira ko ku program ya SB4 mugano age SB4. Wategera. Yeah. Nga agamba Emma tino Emma ya mubachi poloti. Naye mu nkomerero wali. Yamara nayo gira ku linyali yange. Wategera. Nachikangata. Amazima genyini nyini. Omuntu osobola okukola n'osaba obuyambi ne babukuwa nga tayogedde ku ki ku linnya lyange abantu babajjaku obuyambi obontegeera nzijjukira olunaku lwe twali tutudde wali Derek olunaku lwe batwa playinga audio zaani ne ngamba njagala playinga audio y'omukyalo oyo zaali zaba Emma oli lwe navaayo nga njogera ku koli kagaya akayo ku YouTube akanvu akayogera ku Emma obontegeera ne ngamba waliwo n'omukyalo naye ngenda playinga audio zize nga nkubidde nga yeetonda nga nkubidde nga namubuuza omuntegeera because nze bwe bamala bwe batishe omuganda nga SB4 najjamu nangamba obaontegeera naye nze omuwala omuntu mugambye akukubire obaontegedde namugamba kale tewali buzibu mazima omuwala nga anjogerako ebintu ebyesitamanyi nakumanya Derek ngaomuwala namuyamba obaontegeera naye oyo olwokuba ayagala obuyambi yalaba nga okunjogerako kyekisobola okukola ki omuweesa sente n'obuyambi ama nange nyiga because ndi muntu era sigenda kukkiriza muntu kuzanyira ku ki linnya lyo adona yavudde abeetondera obaontegeera naye mu beetondera omanyi kibi nnyo oluusi oyinza okwetonda nga teweetonda leeti kasooke mbalage koko ebyatuuse ku mwalo ono ku videos ze ne audio ze bwati weetona videos ezimu zitatugenda ziraga Derek because yeah. YouTube tesobola zibanalabamu kabula bajagendera bolabamu kabula naye waliwo ziri endala tezisobola kukolaki kuteekebwawo because bonabo ojagala nga oyagala kumanya okugulukwa omwana ono bwe kuli nyonga bwena eddiba bwe lyavuddeko jangu mu inbox yange njya gikusindikira ngamba njagala video y'omukyalo oyo we just take ako njagala video mshalo ya watu adaga video mwalo yoku go oba otegera njakuku wanga bwe na ye diba liona lya akola chi ya vako sawa zina laja niranze musonyo ne nange nakola chi
saga la kuogera binji naye amazima gali mtino guno mwaka nyinza obutakkiriza muntu kuzanyira ku linnya lyange n'agenda bwati sijja kikkiriza because nange nyiga ndi muntu munjogeddeko omuntu na very from nowhere gutamanyi na commenting ku show yo na commenting ku kishe kirala ne gwe baguliride ne banange mwe mulowoza nze gwe mwogera ko ne muzima ne mwogera ne mulangira obufere ne mukola biki ne mu black mail ga siri muntu sinyiga bo siri kanga bagamba olaba takola obuntegera takola cha yandi badai na chakolawo ebintu bya kifere yandi badai na chakolawo obuntegera atabo obera ne chokolawo nga batandika kakati olaba lwaki yandi chikoze uma lwandi sirise busirisi inota lumya muntu obuntegera tegera neka tunange kanumiye ko omwala bwati ngenda basa basawa zino yeta agate buyambi wamwe numusondere because okugulu kena tegeda te bagala kusala ku tumusondere sente tunalenga tumujanjaba because nakakanya obusungu namusonyiye yanetondedde yakabye bantu bamwesambye asigazanza ateze gwe yetondera namusonyiye mumusondereyo ko ku sente bagala okumusondera ojja mu inbox yange n'ogamba nsondera nti omukyalo ono nja kuwa enamba ye saagala muziyise ku ssimu yange oba otegeera ojja kujja n'ogamba nsondera nti omukyalo nja bawa enamba ye saagala muziyise ku ssimu yange because nayo gende ko ne doctor na ye yawadde doctor ate ba doctor na ye akubira gamba mukyala musonyi wo mukyala abeera wana alajanira yalajana gwa alajana gwe anaye kamalage koko videos ezisobola okulabika ku YouTube ne audio yo mukyala ono deno oluvanyuma tukomeye tugenda mu mini show ndoza wa mumu anda wa program ya SB Family maika kati mbea nziza kusoka obuyambi umasoka ni mumpeleza kunga mfunye uzimu so wambi mbasawa uri umu ya tola chimu na chimu mbea nziza wambi mbade mbasawa sazu nchaya gara nyo obuyambi atemu obuyambi wadala kuanga sente bamu wambi mwanyamba ni muso ndula ya kasente sente kwa mumpeleza ambiki mbadde mkuto mwana nga mtuwala kusomera era mbadde mbabuzi ya nga kuma wakampala nga mba kutuwala mwana kusomera ngezata zembadde zeni na watu nga sora linya taxi nindi nya trela zembadde zeti somusimiti sawa na linya trela wadde yo tese mteza yu mtuli binari nya trela nituja wetuwa janga tu natela kutuka kubugema kuna accident wa trailer ngali kusimu bugembe wa accident wa trailer wa trailer na tomera trailer ndala ya mafuta ziba de net petrol so ri atomera ngali kusimu ngai nagenda alaba ngatu yingide mu trailer ngazona ziba de ziba eno busi yanga zona zija toro zija Kampala so acha simba na kose bwanyu bugira magwizwe byatuka na bimenyeka abantu nibajja bazira kisaba tusanga okukubo nibatemateme emotoka nibatujamu engo motoka twali tulimu abantu basatu nga tugema kati mwena nga tude saidi ewe saidi ebamujamu nga takosebwa nnyo akati zimema kati kubanga engo yatomera ekigwendi kyomu maaso kyangu kuba nekinsika ebigere nibiyingira munda so abantu ababeerawo okumpi bayangwa nibaletajamiya nibatemateme emotoka nibasijamu so bwe yazijyamu bantukiza mu ddwaliro eriri kumpi nako n'abasajja baliawo kumpi nibanyamba nibateeka mu motoka nibanteeka mu kliniki eno bugembe so ndyeno kugenda ku ddwaliro sababu Umar Kakande sobola kunyamba n'oteekayo enibiti buli omu nzira kisasobola kunyambako kubanga ndi mu ddwaliro nyetaaga sente nyetaaga obuyambi treatment ekyayetaagisa wende bizibu byendina nga bwe nabalina programu yasooka ngebisikyalina sente saa zino mu nsawo so omusawo muzira kisanira Umar Kakande bambe bolaba kudyango sobola giteekayo ku channel buli omu alina ekyalina asobola kunyamba tugikenyekerako ebyensula mu kubanga wensula wewe
tuwali suuka, tuwali blangiti. When went in the clinic, jibandesemu, mbendu kubu yebo, sababu duomu wali mzirakisu, tuwali nesuuka, wali blangiti. Grebibyo vizimbe jitaga treatment, itage sente za kuria. Sina sente, sente zona zampe deko vimba dezendi nao. Kuwanga narinya tuera, nga sirina ufuko sente. Leta kumu ntu ukumbela kumu kili ni kuwendi. Ndiyomu, kawwe munde ngira wano. Ila na wasa wabade bebu uza, uwa choriomu. Kuwanga wenafuna accident, najufune, najufune la bugema. Bugembe, najufuna anu bugembe. Lana tila utuka jinja. Zoe bintu bwe byatuuse ko saba ne mukwano gyange gye nalika Saudi buli omu anawe ya VDN ne buli omu muzira ati sasobola kunyamba kwa atlist nfunye treatment emala atlist kiri alinga ebalansi ya wano gye banyambyeko then ngende atlist funye Kampala mpuna obujjanjaba obulala atlist Kampala nafuna emikwano gyange nsobola kunjanjaba sitobola kumbeerako abantu wendi nyetaaga kunsitula etaaga kunkyusa etaaga ebyokulya etaaga kukyusa n'engoye etaaga beetaaga n'okunaaba esina muntu yena mbeerawo adde n'okunaaba embeera z'abakazi muzimanya jakusituka kufuka okusooka kunkwatirira ate ebigere n'okubireka biri straight kanange nsaba buli omu yena analaba vidi yenu buli omu yena omuzira kisa anyambe Anya gange nze kirabo Evelyn ndowooza mwandaba kukka purogulaamu waliwo kigambo kye nayogeramu naye mbukyabakosa nayogera ku purogulaamu esembayo purogulaamu ya waswa Emma nga purogulaamu ya waswa Emma nga anoonya waswa Emma naye ndowooza ali omu abamutuma akikwata bulungi nayogera ng'amaliza ninyogera ku Umar Kakande so okyabeera nga kyamukosa oba oyanyiiga saba busabi buli okunubana Uganda ti buli omu tuli batugabu buli omu akola ensobi so mbadde nsaba muli muntu waali ansonyiwe so mbadde nsaba nawe Umar okunsonyiwa nyamba onyingire mu nsonga zange kubanga nina ebizibu ebizibu nfukidde ebizibu era nafunye akisidenti gye nfunye wendi sawa zino nkyetaaga obuyambi ebizibu byendina biri nga kikumi n'ekikumi nina ebintu byensumbuwa mu nyumba yange Umar mbadde nsaba buyambi ne bunayuganda era munaabiro koodi nze odiyo gy'okwetonda bunayuganda oba nayogera bubi tuwali buli omu ali awo ngaali perfect so mbadde nsaba Umar n'abanayuganda fena tukwataganye nga sisters and brothers mu nyambi oba nayogera ekigambo kibe nsaba okunsonyiwa naye nsaba Umar Kakande n'abanayuganda ba sisters and brothers kubanga wendi ndi mu bulumi mbeetaaga tanga funye accident wendi ndi mu ddwaliro lyendimu almost bagala emitwalo nga asatu wendi sirina sente waswa simulabangako mwe ba mama bange mwe ba sisters bange sababu sabi kunyamba okay kyalo gwe nakusonyiye naye amazima gali nti nno era n'omulala ne bwajjira n'omulala okay Derek wanje kwabadde ku TikTok Facebook banange ngenda bebaza nnyo abantu ba TikTok nti nno ensonga eno mwagikutte ne mugikwata ki kanabwala obo ntegera ne mugikwata ne mugigusa to mwalaze obumu nti ensonga yagenze nnyo viral obo ntegera because nange nabira baka ku TikTok nga bagamba mwana Halima obo ntegera Halima ensonga kwegamba nesitajuwa nnyo budde because kubeera ko nnyo nenga ndaba justice for Halima obo ntegera kati wenatulidde wansi
okubuuza ensonga era abaana batandika okunyinyonnyola oba ontegera naye nga ekinneewuunyisa nga biri ku TikTok kwokka oba ontegera ne ku Facebook naye nga sirabayo YouTube avaayo n'akola ki n'abyogerako oba ontegera abantu bemutaagi nga bano bemuteekako simanyi kayo wisdom simanyi ekyuli abantu abo tebabafaako mwe bakadaama tebalina budde bwamwe bakadaama mwe muyina obudde bwabwe mwe mulaba ebintu byabwe naye bo tebalina budde bwabwe Kwanza ndabanye obukabye banange simanyi hashi chuli simanyi hashi chuli afuni ndio budde bwa mwinga batadde basegirinya agide kubira bakuba segirinya taina budde mwa mwemwe obuntegera so nabadde nakalizinga nga tudde wansinga nyo manyinze sagala nyo papira bintu bya ku TikTok abantu bakuretinga stories zaabo kubwabo obuntegera naye bwenabadde nakatula bwenti taata w'omuwala ono Derek najja nanyinyonnyola nankubira essimu ng'agamba nti no bamuwadde ennamba yange oba ontegeera nga bw'ati bwannyonnyola mukulu Kakande taata nsomye okusooka okukulaakinko mbadde nkyatuutako ssente anyona oba nze salongo gyamatiibudde ne kisoga waliwo omukyala mpadde ennamba eno nkukubireko following up ku Facebook ne ku TikTok muzibu wange mune muwala wange yabula muwala wo yabulirawo Saudi yabula atya bamunoonya bamuteekako ne sente mbu baagala bamutte kati mbadde njagala nkuwa ebifaananyi bye oba osobola okuyamba ku mukama wange halo muwala wo bamuyitaani bamuyita Halimah so naakyasenye ku Facebook ne ku TikTok omuwala oyo omulabyeko ye muwala wange omukulu munnange yabba gold naye nga byabwereere kyevu njagala onnyambe kakati muzeeyi njagala twogeremuko ebintu ebiwangu taata olinako sente twogere taata nninako nkati njagala kubuuza Halimah amanya ga matufu yaani kale yali yeetumya Halimah nakaye naye nga ye Halimah kanyerere azaalibwawo ene era gyenjogerera ekisoga eno gye bamuzaala anti wagyoyogerera nze sirabayo muzeeyi ndi kisoga mugombola ye gundi yentenge town council mwendi naye waliwo omuwala kale ntera nnyo okufollowinga ku TikTok kati waliwo omukwano gwange era ali eyo Saudi yanga ati nampa ennamba eyo nti mukulu Kakande ajja kuyamba kubanga ayambye abantu bangi gwe taata wa Halimah mwenyini nyini omutuufu wangi Halimah muwalawo mwenyini nyini omutuufu muntu ye mwana wange omukulu gwe nasookerako okuzaala Halimah ina abaana bameka alina abaana babiri Nalongo kati alina abaana basatu naye nga Halimah yo Nalongo bwe yagenda teyali mufumbo yalina bbaawe naye kati omwana yali mugaya genda nengamba togenda bino baagenda sigadde ye ne yeewaggula n'atuuka ku kampuni ne bankubiraku bizisimu nti muwala waali wano yeetaagandaga muntu ye nengamba omwana oyo ngamba badde saagala agende wenna ate bali eyo ate naye agende nendabanga kimuyisa mubi naye mba sindikaendaga muntu ne bajjako bye baagala ne bansaba ne bali bambuuza nendulawa n'agenda naye abadde abazeeyo ebbanga nga tetubuli ye Halimah ali atya nti Halimah mulungi naye nga ebintu biri ku TikTok nga nze sibimanyi ekiro saawa ttaano muwala wange oyo Sauda mutoowe yansindikira vidiyo ezo n'amaloboozi kakati njagala tugende mpolampola ati bino byenkubuuza byenkozesa okulaba nga tuyamba Halimah taata okukakasa no Halimah nange mbadde nfunyeko wano obuntu bw'abantu bagunsindikidde bungi mukama wange ate kyamukisa mulungi ate ne bazadde be nabwe ne munoonya taata Halimah ono abadde amaze ebbanga ki
ya abadde amazeyo omwaka n'emyezi egivaamu awo abadde afunukiza gumu kitundu bakama abo badde owuliziganyako nabo gwe oyogadde ogezanya nabo njogera nabo naye Halimah ye mbadde sira nnyo kwogera naye naye nga njogera ne Sauda ate Sauda nga bawuliziganya nti agi ali mulungi talina buzibu naye kati mu bbanga lya mwezi nga gumu nga simufuna ko yadde ni muwala wange nga simufuna naye nga bali awo banoonyereza naye nga nze simanyi ebintu biri ku kitooko biri ku Facebook nga sirina budde bugendayo oli musajja mukulu kuba nina taata nina bingi ebinsumbuwa kati nenjira ki ne ngamba nti ekyo ekiro omwana kwekunsindikira obutambi kati yakugamba Halimah yadduka atya because the story sinagitegeera bulungi bwe kiki kakati mabinja bunyi nti obifunye ebifaananyi ekirungi obifunye naye mbadde njagala neyongera okusindika naye ndoozi obirina ku kopi anti nawe ogenda binsindikira kuwano ku WhatsApp gwe byolina nawe ogenda binsindikira mukama wange ssebo naye nze kyembuuza gwe bakugambye kyekyaliwo kizakitire era okubaawo okuleka okulaba vidiyo zino nakungamba kyakunyigiriza sitole ntino byali kyekyaliwo kyekyaliwo mbu baali balina ge bamukozesa mbu ku TikTok okwo nga bamukozesa ebintu bingi kati ndowooza omwana oba n'atendewererwa ate waliwo n'ebirala era byonna ngenda bikuwa ngenda ekikulu biri mu vidiyo biri mu gundi modiyo kati mbadde njagala mbikuwe kale ojja bimpeereza era mbajja bikuweza bijja kunnyonnyola bulungi kuba onnyonnyola ekintu ky'olabako anti kati abannyonnyola ekizibu ekiriwo ssebo ebintu bino ebya TikTok buli muntu annyonnyola ekikye oba ontegeera taata tuli akwata ekifaananyi n'akiteekawo n'atandika okukyogerera akwata n'ateekawo n'ayogerera taata buli muntu n'annyonnyola ebyenjawulo n'obulwako kistole kigyotwala entuufu muzeeyi wange naye nze kyempuliddeko nga bagamba nti bosibanyi oba bagamba nti yabba gold naye ekirala kyendagyeko ndabyeko akatambi nga mwali mu vidiyo eyo aka TikTok nga mulimu n'omusajja omulala omuwarabu bubadde bubiri n'akalala nga bakataddeko wanted ndakolera ngenda kakusindikira Halimah mu kugenda yagendera mu kampuni ki wangi Halimah yagendera mu kampuni ki kampuni simanyi bagiyita ni simanyi bo bagiyita batya naye ngaera nayo mu butambi omwo mweri anti nanjagadde ogimanya mpozi kati ng'asooka n'envaako kalojjakukula shukula ojja gimbulira wano ku WhatsApp bagiyita shukula naye ngenda gikusindikira kwa WhatsApp ngikubuulire kati ani ali next of kin ani amusayiningira nga next of kin next of kin bamuyita ng'olwo ali gundi Sauda muto we amaze omwezi mulamba nga tamuwuliza nga tali ku online n'abakubira direct abakampuni nasimba yiye muganda wange simuwuliza Halimah alina obuzibu naye muganya okumuyamba ne bamugamba mukyala wange n'agendayo kuba mukyala wange twayawuka n'ali wawe nange ndi wange n'agendayo mama Halimah muzaali adani kati yagenda ne next kini emirundi esatu naye nga tebamuyamba kati ne basindika n'obutambi obulala n'amaloboozi gaabwe nga bakudaala era nago njaga kuwa abaakuno abafu abaakuno be bakudaala nti abwe yali ajja eyo agenda fe twamuwa sente zamutwala mbadde yazeeko akati zaffe yatuwadde sente zaffe ebyaggwa tetuzimanye ebyo kati yadduse tunamuyamba tutya nga kampuni bwatyo bwegamba era agenda aja kuwa amaloboozi mukama wange gampeereze kampuni eyo esangibwawa ndowooza eri oba najja kandabe oba najja nankumbi oba saidi kya naye nga era ojeje kubanga naye omwana ajogeredde kampuni eyo naye oba ayina omuvuuka ow'ekayunga agaa nti alina kyagimanyieko ky'amaanyi kampuni eyo agala nnyo okuwulira information ya buli muntu omanyi buli muntu awa BBA taata ku TikTok buli muntu nze sibigenderako ate nze siri ku TikTok muzeeyi kati omuntu abeera ku TikTok buli muntu n'ayogera ebibye
Kwa na soka niye kuleba ku YouTube kati yoyo mwala bwe yagira naga musaji wa mfollowing nnyo era ya mpadu ni nambe yoyo tiajia kuyamba kumabu kwa nugu angalia yoyo Saudi era ya bantu kandi muna ngewa mfollowing nga era angambi mwesibe kwenye ajio kuyamba na yoto uliza vya TikTok kakati chembuza ani aline kitu mzee kito chinzize kwanji ani aline kitu kinuwa Halima akale engeri yali wa mama we sabi manya kamu manyo mwalo oyo wa yali mama wa alieri aligundi bugerere eyo na kifuma atenze ndiye no kisoga kati yagoba ebintu byenga si manya nze basaba busabi ndaga muntu yokka kati nga singa nyo kubigendamu kubanga bali bagala banka kabo kati ne kibawa Halima Abadde yeterekera sente ze awo si ya si na ne chemba nye denaka tunakikuwa rega na kusente ze si na chemba nye mkama wangu ya denaka tono kate shitageza na ya maure goma nye sazno ya duka teri ya manye jari gema nye si nza kuli mati hali wano katine mtu uwe dansindi kila kuhudi yo agama nye tena chemba nye wali ne mga vya angabi enjo kile kone mkuru kakande kulagwe chidako omuwala oyo kwe kumpe nambe era abantu bangi nnyo ne waliwo ne gurupu yaffe era nambe mukulu kakande yekka gw'oba okulagana naye yekka yekka okay kakati ekyo soko nsindikire keri ebituko kyensinga okwagala ekyo njagala next of kin lwa nsonga bino byonna byonna tubikola njagala next of kin oyo kumumanya yali ani esebo ne kampuni esebo kisoka Halima tajja tusibwako bulabi esebo ne wajiba misango esebo ayo tajja mukwaje tusija kumwana nyishoboka e mukama wange tujja kulwanja nyishoboka kai tata katika anjiteke yo njisebi nze mune kanjiteke ku WhatsApp nawe no yeyo yeyo ku WhatsApp mukama wange kale nayo kanjisebi ngeko esebo Halima yemu yali eri mwayo gerezganya ko naye mwina ko bye mwayo gerezganya ko naye okubanga bwe yagenda bwe makumoya ndaga muntu ya nkubira na bukubizi simu te yansi nikira ode yanga batata ne yanzi za nyo we bale bas ne twaoka na pako mwa kondo gonda nga simuli zako ingiri je mama oje mwefunza mama oje mwefunza mama oje kama abana yali ya mwefunza kati nganze vye wangi kwa yagala nyuma nye vya abana ukuja kuno sauda ye kuweye na mteka muna haka sente hii anewa ne muno umulala abo butu ogira na ya Halima kitu ogira tegeza kwenye Halima mfata kala seba denu hundi nyo tulila wakati ya hundu simanyi luwachi umana uvanyi na inevi zambu vya mugamba simanyi webuzi uwe nafuna mwogo nengu umana andete kwa webuzi uwa Halima chachikacho umwala sobole ukumba gold yobani sente uwe umwana uunga kwa tekisoboka tekisoboka ya denaka tono tekisoboka wangu mwana uwe nali mugani yali alina sente zenga akola aline duka lila manina mama neji kutuwale bweru kiki kuma ya jieka yali akolele yo chivuye yali duka alie na jieka na aleta ne bawe ne vampa mebindu na yu mwane ya vama omuzima uwe kugende bweru saa chimanye mkama wangi chageza omuntu yali next of kini mama ya mumani ne walu ne muwala wange ndainga mama mwini mama yagenda koku mama yagenda koku company siwe chiri emirundi ya sato kati hati mama oyo njagala na kuna kuna sindi kile namba ya mama wano kwa nini nabia mungu yeni no mungu za evyali ku company ani ya saini ngilo mwano oyo kale sivo na yu ngeda juku sindikira yu ni sindikira o sindikira kona yifana ngia Halima na awo gomo yungu ni tata guwa mtata we ne njagala yifana ngia Halima ekifaananyi kyo esho mubimpereza wano kandi mukama wange omwana tugenda mototya Halima tugenda mu taata neyanzege toyina kweyanza mze andi kati abantu abawere kumi okugamba nti oyo ye mutuufu abalala bafere era omanya nti oyo omuntu era aba mutuufu olina okumwebaza
tulina okuyamba eggwanga. Kubanga era omuntu atali omwangambye bwe maze okufunira abantu bati umaluyeka ti abantu basooka mu bataano okugenda waggulu nanti omuntu oyo mutuufu era aba alina omulamwa. Kale katugezeeko muzee tulabe nga batunonya Halimah bisindikira ebintu ebyo ku WhatsApp. Kale neyanziza nnyo kata. Kale era buli kimu kyonna tugenda sigala nga tuwuliziganya enyumba yongenda gisevinga ky'oba owulidde kyonna ntegeeza tofaayo. Ekisebo. Kale muganda wange. Naye kati data ali kugundi yonna ziriko ali ku Airtel naye ng'ennamba ze zimu zaawula kundi zo. Sindikira nja kuba mbiraba. Kale mukama wange. Kale taata. Taata bwe yamaze okuŋŋamba ebigambo ebyo nga bw'owulidde Derek. Kati nange ne ntandika okukifuna muli ekifaananyi because buli muntu yabadde ajja mu inbox yange nga ŋŋamba story yaki yanjawulo. Yanjawulo. Ontegera. Ani abantu balinga bibiri ona kugamba kino ona kugamba kino kugamba ne bikubuzaabuza. Naye bwe bamaze okumbuulira story kati ne ntandika okunnyingira mu bwongo ne nsaba taata nga maze okwogera ne taata oluvannyuma ne njogera ne maama bwe nti Sim. Hello. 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 Kampala? Hello. Kampala mama. Hello. Hello. Muzei yampadde namba yo sako ne mbawala babali ebweni. Muzei kyoba? Tata w'abaana. Esebo. Yampadde namba yo. Esebo. Yankubiddeko dda ne musaba enamba yo. Nga walobye nina okubuuza ggwe. Esebo. Angambye. Esebo. Omwana Halimah omuyita otya? Mwana wange sebo. Yali amannya ge? Halimah. Kanyerere. Okay. Angambye bagenda ko mu office. Esebo eryo n'abavuddeyo olwaleero sebo webali. Bebaani kasooka njogereko n'abo abavuddeyo olwaleero. Abavuddeyo leero bakusomere namba oyogereko naye. Ogenda zimperezo ojja bagamba bazimperezo wano ku WhatsApp abavuddeyo olwaleero. Ogirina taata. WhatsApp. Esebo. Ojja bagamba gwe kakati kasooka embuuze gwe. Esebo. Wagenda ku office kye ekyaliyo. Otisi taata sijja kulimba nti ze nali ngenzeeyo omutabani eyateeka ku mpapula emikono ng'agenda yabadde agendayo n'omwami gwe bayita Kyabaggu. Omutabani eyasayininganga next of kin yaani amannya ge mutabani wata Asiraf oba y'ono gwenda byansindikiddeko wano message ku WhatsApp alabika y'oyo wata Asiraf. Bamita waso Asiraf. Esebo. Okay. Okay, yo ndoza yo no ndaba yo naba yamba daka t-shirt ka black ako. E namba yesembya yo 0 0 7. Ina nyingi. Zena ka yo ya kede. Yeah. Kakati gwa mama kiko bwa bwa kwa office kike bagamba kiba kugamba. Olwo kuba ku office ogwasookera ddala era baayogera n'oyo omuvubuka ne babagamba nga twagala omwana oyo afulume ekiyumba ne batugamba babikolako. Naye omwana oyo mutaata sijja kulima nze mbadde soogerako nnyo naye mayinzi engeri gye nalwala baŋŋaana amasimu. Kati wulira taata kati weyatuukira. Nga afunyemu obuzibu bw'okumukyankala ye netandika okugera enaŋŋamba ekiyumba bamutulugunya muvubuka ndeza byebyo baalaga ku TikTok bye baalagako byebyo yamuteeka mu TikTok bwagala ogenda mu TikTok buli kaseera baba bamusumbuwa kugamba natakola mirembe omuvubuka oyo gwe yali musimanyamu okubanga amuzukusa okuzukusa kwe waabwe basamba musambe nze simanyi. Kati nga ye nga ye omuwala nga ayina ye byankweka ate nze batasobola kungamba engeri gye nalwala pressure nga biki nga omuvubuka amukozesa
Nedda nga tamukukoze kakati ngawo n'ogamba nti leero banfumye, leero bankubye, leero bankoze bwekyo oba okitegeera. Nga ye ndowooza tayagala kubiŋŋamba. Nga bw'ono ogamba nti awo ne maama n'amukubira nti leero banfumye, leero bankoze bwe bati ajja kuyisibwa bubi. Era nga kasolingi ndowooza ng'ayogera ne banne ab'ebweru. Naye nga tatera nnyo kuŋŋamba. Binatembo kusembayo ng'agamba bannange maama njagala bankyusa ekiyumba, embeera mbi eri mu kiyumba, ne bwenkola tebasiima. Nga bwakugamba bwatyo gwe olwasemba okwogera naye. Kati olunaku lwe nasembayo okwogera naye ngenda kusindikira ka audio ke yansindikira ke yasembayo okwogera nange. Ojja kansindikira n'essimu yeno yeri ku WhatsApp. Yeeyo ngenda kusindikira ka audio. Owulirize ke yasembayo. Ng'ayogera ne bakama be nti bannange ne bwe nkola temusiima, ne bwe nkola temusiima, ye nkola etya? Oba mwagala layini yammwe yiiyo munzize ku gundi ku ofiisi. Kati ebyaddako awo taata, bwe kulaba ku odyo buyitiŋŋana, Halimah yabuze ebikidde nga bw'obiraba, kati nange awusaddayo kuwuliza mwana, nakati simanyi, nze bulaba taata nzenna mpeddewo. Era ojja kundaba enkya. Kitegeerera. Nze lwaleero nno mbadde ngezaako okugamba nti tujje nenfayitinga ne bankomya mukubo ne nkola ki? Ne nkomawo. Nga badde ogenda naye ku ofiisi? Mbadde njagadde ntuukeyo naye nze nkomye mu kkubo n'oyo taata gw'okubidde. Ne nfunamu soofu ne baŋŋamba naŋŋamba kankuzza eka kati kwe kusindikayo abo. Naye kati engeri gye muŋŋambye nti enkyanzigye kati enkyantuukire wa? Anti kati munnange nze siri ku ofiisi, nze sikola ku ofiisi. Nze kati ngenda kusooka mbadde jaga sooka kuwuliza byemuvaamu kye muvaamu enkya ngenda kukubirako nkubuulire wetusobola okusisinkana. Ne bannange omwana wange anaalabika gwe siwuliza taata omutima nga gunnuma. Maama naffe ngenda kukola ekisoboka kyonna. Taata nze gw'olaba mmaze ennaku nnyasirya, sinywa mwana wange. Maama tokaaba. Mwana wange. Mwana wange, maama samanya, nana okumuwulizaako n'enjogera naye. Mwana wange. Mwagala okaale mukwano owulidde? Taata nagumye, nagumye n'eyebyagaanye. Simuwulizaako taata. Manyi taata munaanyizibwa bonna mu buntike. Mu buntike nze ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga sisaba ekimu. Taata, taata simanyi. Taata simanyi. Mwana mwana wange. Ndali kumere munnange. Obume mukwano. Taata ne byenjogera tebikyatuuka. Yasobola munnange. Taata yabaddewo nga maama wange, bataata bange ne bamaama ne baganda bange bagenda. Simanyi nga nasobola otuuka mu ttawuni maama enkya. Maama nze nga Umar Kakande. Nempulira. Neeyamwa okufiirira bankuba kyeyo oba bannayuganda. Ngenda ekisoboka kyonna okulaba nga ne bwe kiba kyetaagisa bulamu bwange okulaba nga tutaasa sisita waffe. Tulabewe. Taata omanya waali. Wabula ngenda kutandika butandisa enkya omuyigo tulabe. Taata neyanziza taata naye omutima sirina munnange. Sirina omutima. Sirina omutima. Sirina omutima ogwa mwana wange yabadde maama wange. Yamanyi kyendya. Yamanyi kyendya maama. Leero maama yagaanye. Simanyi maama nga naddamu ne muwulizaako ne njogera naye. Ekisoboka kyonna nze kye mmanyiza enabu gyonna gy'ali gundi yaani Halimah Abadde
Mwobi wa mfunyeko. Mwobi wa mfunyeko katika baga masimani ya bazabu. Mwetatele vya nisingo kumalamu mnande. Ya bazabu ya mfunyeko. Ya bafana natia mnande. Ya nimida mnange. Ya nimida mnange. Ya mama. Soka weso nyewe. Ebintu ebiri ku social media bino buli muntu aba yogera kike. Oba mpulira. Tata wadala kusindikira. Tata tuma. Soka weso nyewe bijja kukubya pressure lwa songo muntu akwata ekifaananyi n'ata ina kyamanyiko. Oba ntegeera. Ntegeera. N'ata ina kyamanyi ajja kukwata ekifaananyi akyogerere atekeko kino atekeko kino. Oba ntegeera. Mpulira. Kakati za kyenkusaba. Ebyo social media soko obireke because wajia oli akwata n'ekifana inatandika okumubika n'okuba emiranga nga ate sister afe gyali taata amasimu agakukubirwanga mangi kati nnemega n'ekituufu kyenkwata amasimu agakukubibwa soko ogaleke soko obyensonyiwe aba ntegeamama kati taata enkyankole ntya n'atuuka mu tawuni ntya maama mbadde enjagala tusinkane kati katulabe bw'ogenda okusula ngenda kugenda kwogerezganya naawe taata tulabe nga tusobola okusisinkana taata sikyalina maanyi benaku nga bakona gwayo dda sikyalya mama obeera iganga zinakifuma ninakifuma taata kati bano abagenza ku kampuni bo bakugambye ekimbu ki ekivuddeyo abo ku kampuni mubagambye mubagenda bikolako naye taata tulina bugumu anti nabo kati tebamanyi muwala gyaki taata nze nange simanyi nandi muwulizaako olumu nenjogerako nemanyi Halimah yangambye anganangulira ekyokulya mwana wange yanakugulira ekyokulya yagenda okungulira ekyokulya nanangulira olugoye yagenda okundabirira yabadde maama wange maama yafa nengamba kasika nina Halimah maama wange maama tusooke tugume taata nagumye naye maama ebiyitingana bingi taata maama yabbye ekyekyo kyonna ekimuteesaako sente ezo anange sinabafunako muntu omanyi kati bobeera ku social media kuno ogerabo kike agamba because nze muvidiyo bwebanaze nga atera nnyo okubeera ne bakamaabe mu buvidiyo Ebe nga bi video nga bamukakabu kasi bajja bamukaka naye ngamba kanesonyiwe ebimu ngera nze saagala simu nga lwebaba ebyo bimmalamu ate kati bwe nayongeddeko kino ne nzigwerawo ddala kati taata nkole ntya enkya n'atuuka mu tawuni nasula wekinaba nakifuma bi decide kipozi nakifuma okwata ku lwebugerere okay kati kandabe maama wekinaba tekisobose okujjanza ngenda vuga emotoka zigeyo mbasisinkana gyobeerayo ne batabani bo batabani wange nsobola omukubira enkya n'omusanga wano taata okutambuza nnyo ate emotoka zikukubire mu kibuga ate nga ngamba kundeetera ku booda maama kundeetera ku booda taata maanyi gampedde maanyi gampedde mpulira taata kati kyetugenda okukola taata nze nina kuno abantu abawagizi baffe betukola nabo emirimu ne taata bagenda kungulira amafuta taata labe nga tuvuga tujeeyo ate mbasisinkane because saagala ate bakulete ku booda oyinza okuva ku booda n'ogwa omulundi gumu nga wa boodabooda tategedde era bwekiri nti mbadde mu motoka pulesa nezinkuba nsonzizeeka maama ate nkusaba nfuuke mutabani wo
onzale obufuna kibwa bonno bunetise tata nagunye munye kubanda no sengeri jengende tambula mu town yomo ngenda kulaba ngenda kuogera ne bantu tukola nawe emirimu e tata ndabe na chifuma wetagisawo mafuta genkana ki akati tata yogera ne waswa ye waswa kereba mubugo musango wano kati ojamu kubira nti waswa waswa oba yona asindikide message because ndaba naye abadde asindikide namba yo yo ni tata we nalika ya yono ya sale enviri za french kati yo ya sale enviri za chimeme ya yo ya sale ya waswa ye katika wala kunamba tata kuwa kati abana bachusa sindi kakuna chifana ni tata ya mbana wali uwa babirabe yole zengena muku vila koko tata ndeyo ziza mundange ndeyo ziza mkwano mwange mwana wange mama ndiyo kwano kwera njasiga langa ndi wa family njasiga langa ndi wa family yo nakulaba ngafisafe tumukumi yao tofa ni mama ulidi nika tukwataga nini cha ye nienda kukubila keja kumacha ndoyo ati tata abeye ya jari tansuze wano na ye mta wano mwa kusimu nienda mkubila koko ye ok ne wano nienda mkubila koko kwa ongelezi kanya kere walo vye ngilo kero kola tata maliriza deni tulabenga tujja tata nuka nwe sija kuwele ya badanku vide nga ngamba ndi mkwano kwa alima ndi tukulire mtawu nisma ywa rabenga ndi jida kusolo tia mamu na tata sija tuka nani ya badaku gambi ndi cha wabu wa ino wabu ya wadeni namba wabaye nzi nuba yego simani tata tibandi abadde namba mwangi abadde muzayi yangu bidda ndaba mutabadde ngunu naye asindikide dawa no messages kati yande ye mutie ne yangu bidda kusoka naye wano kumpakula ndaba kaani kulikani kuliko kakande sebo yenze kakande so ne yenze sebo yenze kakande ye mutie ne kati engeri ye yoje bade airtel atakana kugera na yeso ngalachi nkubide airtel tata leo zizwa kanyo bande bakutulo weba kutulo mama bade nkusaba ugume weba kutulo buli kimu kyona kigenda kubera bulungi mukwano mbanye nyo kumira pirito ni mbanye nyo gada mbire kune kutulo ne bande nyo badokta atomira mpeke mama atomira mpeke because kati kino cheji tojo kubera kumpeke banga liona banga nye mpeke kato wala kubela kumpeke banga liyo na because ojia nye nchato ojia kumira mpeke na luli neluli ya tena chizo zizo kumira muu zivu banga nye mpaku sada gani jeziri nkuru mpeke zito kumpe samu kale sebo kale mama katulaba gane ncha ye kale sebo kale mkwano msula bulunji kale sebo nye mpeke kale nyabu Derek wanji engeri mama je yakabyemu amaziga ge yakwabye nakaba obontegera obunde bwabadde bugenzi nagambye sigenda kweraka nga sinonyeza mwana no jali obontegera abantu gabagamba yafudde abantu bagamba ngabwo ulide mama mu audio nga akaba nagambye sigenda kweraka nga famire eno obotegeera ne nkubira ku next of kin obotegeera because next of kin muganda wa Halimah bebabadde bagenze ku company nga naye njagala munoonyako bwati bwe yayogedde kale boss nawe gye baliko sebo kale bampita Umar Kakande sebo ontegedde mukama wange Kunyako information ni kuhuma ukakani kakati mama wei ampade numbers wei boss bangambi go wali next of kin yes sir wache chari uku sister afi hami kozi katibuwa umu gasenyo gwetu singo kwa gala chari uke mmae chari uke mmae
kwe kubanga muganda wange mbeya jatukia mwiri ya njira ya kukamuwa tuwali kwenkanya asula bubi bamteka kutiki toko mwayo kwa kukulira nga alieri yes sir na kugamba vili kutiki toko amira kunga tayagala genari ya vini namba ni njuga ni company na hivi hivi mani ya nairo ngezeyo ni company nipa information hiyo na bachitofu na hivyo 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 katiche mbuza bogeze mku company chee chila deo mtu use kuchi chila deo ratu vade kusongezo zangatu wa sabamwana ba mkominyo ba mnoni bova tugambe jinti Halima bote ba mwina kubuzibu jive devize vimo kwa kona mba vila ba mena e mwaka kuweza ahuli ya jari yonaka mbali kodize audio video ajinawe azea benda wako polisi kwa wali na chamba siya wala mkumiyo bote watu gani chukichu bende wako hata wanea video mba kwa hata video nawe hala mba kwa hati demu nawe Hey, don't let me. What do I do? How did you get the boss. Company for the digital. Shukran. Hey, Sangi, well. Sangi, well, you sound good. My son, you're the road. You're the road? You're the road, master. Ati kati boka tisazo batu mba wachi baku wachi te baso kakola kumusonga wakendela yu walingu wa complaininga istufa itunangi rancho gizeza kuchubi ya niyeba sandi mbiraba alivu gizeza nyano ya Halima na wakamba inokale kangizeko chugumila na ya tesino nivajanga vau gizeza nyano na yempo lampo la information nga bazo gira na yempo uchamu iti zideko na akulecho embu vina babadde bajja bazifuna niye nga nange nzifuna nga bunyigira ne kampani niye nga nze nazo omuntu ze baafa nanze bati bogeranga naye buli lunaku okay kati temwina nnyo kyamakulu kyemutuuseeko wanisebo temwina nnyo kyamakulu kyemutuuseeko hello mbuza temwina nyo cha makulu cha mtuuseko kisinga kao kama angeneti wa kalea kutuka mbuzi nsaa yes sir kutemwina nyo cha makulu cha mtuuseko kisinga kao kisinga kao vwa tugambi kinti chimu ya aze jari agende ku polisi agende ku embassy yawe bamuze Uganda mboche chichiriwe cha manchi watu ya mieko na hita ishira ya watu gambi yeko mboto ya na chila ya wanga tukore yao chenga amba yeseo Halima watu nulida vidi yenu wano vidi yela ganga Halima aduka nga mbamu kodi nga aduka yeseo mwara bucha kukiza no aduka no genda nga kurekodi nga mrekodi nisi echante kita bujomu wa bujomu ati uza nami ati uza nga buhushi mbuzi za seo echa uku vili yes sir bo omu aba wala bateka Halima misangu yes sir ndi yaba gold simanya ba sente simanya ba chi ata company ya gaba yo Halima company yebe gani yes sir yebe gani echi company yebe gani mbo kusinzira kumbela ni majawa daisi wangamu na ubutambi waburi nanga ayoza maduka Vova kamba vate wala vachi na shere ya kati. Ani chengi ngamba? Yes sir. Hakampu ni mfocho oku janevi gamba mwe. Luachi tevi gamba mwarabu. Luachi tete kamba mwarabu kuninga no leto mwana wafe. Because kampu ni ye ya kwasa o mwarabu mwana. Mwante yes sir. Yes sir. Nzabu ya mkukwasa mwara wange ngoli mutabani wa mbubuka. No jano ngamba mwana ya vuzi. Yes sir. Nebu yaba mchala wongu kubuza mchala wongu waji wakano umuchima. Gwe mkota mibuwa wumpa mwala wangi. Mm. Mwanta gila chengiza kwa gamba? Ita nchuli ya. Kakati mwaluwachi te mugamba. Because mwe mumuza company. Because company mungeri yona company mwako asomutu ni mkulachi.
kampuni yeyina okuleeta omuntu wammwe. Oba ntegeera? Kampuni eyina okubuuza gwe yagikwasa. Ntoki Omuwarabu twakuwa omuntu waffe. Aliwa. Tujibuuzisa kampuni yeye tugambye mbu alina alina wali. Ate nga mulina muna Uganda naye amusirikidde. Kati ate bo kati bo bamanya batya nti no Halima ina wali ate amuina wa muna Uganda kitegeeza be bamuina kugamara kwa information iyo yonna nti gundi Kakande amuina muna Uganda ate gwe ngo kisho tomutugamba kakati bo information baajifuna batya ekyo kibabuuzizza naye tebatinyiyadde mu bulambu kubangambe kimu alina waali n'amuyina muna Uganda naye agaanye okuvaayo okujja tetumuyambe kati fetumuyambe tutya bagaanye okuva gyali lwaki tebatugamba waali omuna Uganda oyo waali fe tugendeyo tulabe Halima kati awo tutaba kuddamu kwogerezeganya fenna ne twewa amagezi ku nsonga eyo kubanga mu butuufu netugezezaako tetugezezaako Nyenge era tubunse zile kutufunye cha amani kubakia kampu niye ule kampu niye uza chimu tiye aze jari tumanya wali mtujeo akumawe Uganda ato rende gambi katiluwati kampu niye ya gala Halima aze jari ingatamanyi because olio oyomane nemi sango jeba amutadeko achano kubayo genda kupolisi ati ranchi wa gambi, namba gamba kutu wa kutu wa kumusangu because neba na Uganda vengi ni nina uwa sobolo kumudi ya mweko la songa china ulide kumbwa mutadeko sente, sima nga agara sente obo ntegele eze situfu nchilabu uzize la merikoda zunanzi ni uwati kampani te gamba muarabu na recording akatandu kutikito konga gamba Halima siku ina kubu zibuto wabba golu dite wakola chino te wakola chino eze situfu nyo kita zeta kampuni, kampuni eno tukwezo kwete geza na nere inge limu lukwee gama atino kodefepe Halima Abadde wa mkwate wa mzewa Omuwala bwa mvunano omusango nyeenga tewali bwenkanya wakati yao era ne mugamba kakye kampuni kwa kila mu video era ne mugamba esa wenu ne wabe era nze mbasobola vayo nga ate baka mambo alina omusango okubanga yatta ati wabeera kuvaayo mukozesa buyo okulabikira mu video lwa nsonga eyagala eraga evidiyo egambe baba no baganda bo bajja wano twogezeganya nabo oba ontegeera yesewo bakozesa vidiyo eyo yesewo because company yo nga company eyina obuvunanyizibwa obubuuza ne bweba yakwata nga yasindikira muntu mulala eri Saudi gwe yasindikira omwana oyo emumanyi nobwo yes, gwe bebanja ne bweba yamuguza kampuni endala gwe bebanja egambe omwana ne bwoti gwe twakuwa gendayo mu kiyumba bateeke ku bawarabu abo kunninga n'omuwarabu aze yayogera amazima nti mu butuufu ekinyonna kino kyekiriwo waka kati tosobola gamba n'abaani nga omwana talina bwenkanya wakati awo twabeera alina waali tasobola vaayo ng'omuwarabu atagaba mbu yamudda ate no kampani yeeri wamesize tebuuza muwarabu ekituufu kyekiriwa okitegeera nokozesa ka akakodyo neralaga nino Halima yadduse ne bamutta yesuufu kisoboka bwe niwalaga nti ngobo baagadde okulaga nno yadduka n'avaaki nave naye ng'oluvannyuma bamukwata ne bamubuzeewo ne bamutta abawarabu bakisobola bulungi nnyo muwano ne bamufuna omulambo nga guli mu kkubo ne bamufuna omuzango omulambo bwe bawoza kimuntu no yadduka n'ave waffe nga bbye tetumanyi kyakutuukako eyo abulira ensonga nkulu nnyo eyo eyokubanga kampani erina okugera ne babosi bafuna ekiva mu babosi kampani yeyina okuteeka bosi ku nninga because kampani emanyi bosi gwe tomanyi bosi kampani emanyani gwe yakwasa omwana eyagabayo omwana be balina endagaano zaabwe oba ntegeera kampani yeeri e Saudi omwana oyo gy'abadde bwendo kansuubire nti no abaana babajja bagenda abawarabu bajja ne bajja abaana ku ofiisi
Kitegeza omuarabu uwe bamanyi yo ofisi yo niyaji omwana bamanyi kontaksi ze bamanyi kontaksi za mbosi bamanyi yo luwati terestula ne bagenda yo ne bafindinga the truth nge shitofu kati kampani ene ino okukoze sa embase yeri etukeye gendera ba mazina dena mazina agoba konao bagagamba abantu uwa bagagambe ekintu kiri kimu kyokka yes, kampani kye yakwo n'okusirika obusirisi bwe yalaba ngongo omwana we bamuteeka mu video za TikTok oba ontegeera n'esirika yes, kampani yali ekola nsobi yakolanga nsobi era nange gyesimu kukyatuyombiyo ku kampani eyo naye n'abagano bo baddamu ababiraba naye nga nabo tebalina kyakukola kubanga ebimu Halima Abagamba nga kali kambi bimu kambi gumiri kati Halima yali nga bigumira because mukazi yali ayagala kukola nebo yandi gambye kino njagala kuvaayo kampuni teyandi mujje yandi mugambye wegulire tiketi kola kino bwesini abaana abo bagamba ntuno kangumire kino baba tebali mu bulungi yesewa oba ontegeera naye abatali option omwana wakerera ku macha Nagamba mizo mutima mfubu tuka mungu yomu warabu kuduka ye decision ye semba yo kubere nkambwe obo ntegira it's true abata chaina option yon na abata chaina yo suwi ntigungi agenda kuzi jai omutu wakere na kumacho mana wakere na decision obo ntegira ntegira mkama mtino agenda kufubu tuka mungu yomu warabu aduke abanga omuntu agenda okusala sema yanja nga ali mukata akatono abasazewo asazewo bwesiri yesijasije obo ntegeera kati okulaba nga ebintu bino omwana byamukolebwangako gwe n'olaba bu video n'osirika gwe n'otabuuza muntu gw'omwana nti no bannange omwana ono tetwakuwa bikola muno bi that is oba otulugunya eddembe lye oba otyobola ddembe lye mukama wange bina twabigezaako era nga wawuuliyogera bina twabigezaako naye babitulemesa wange ku kampani ogendayo nani ku kampani nagendayo ne kyabagu yani era y'omu ku baatandika okuba ku bintu bya Halima ebyo nga sinabagendayo baatandika okugoba Halima okomawo ngaabuze y'omu ku baatandika okugobera ku bintu byoyo genda ebweru nga nze sinaba kubitegeera era y'omugwe ku side ya famiry ebira nga nze mbadde simumanyi naye bamungamba bugambi era nagera ya kulimba simanyi ye mbono ya leka mkwano kwe kubaye munde wa jako lina na business ya zile kilo uyu ya zile kila chabagu yesevo kakati chitegeza chemuja kukampa ni chiri ntino na wewa agala Halima aveyo wewa tugambi aveyo na ye wali wengi sinaba laba wabu nkanya wakati wa Muwarabu na kampani katiyo chawagu wa gambachi chawagu tubudeo na yenga wetu tubudu na kampani ya ya wada agamba ya tusinkane tude mute kumu kwe mulugunya kwa fili ya wanda watu singa kaba nene because nze ncha ncha nzija ewa mama yes sir ncha mama because mama babade wa mugambi asitukaji jendi ni kampala nenda wanyi mbela jarimu mkazi wataiza noko kuboda boda na agua ete jitu fwe na mbade wano mbade yes sir munguluza mkubira unola bantu na waboda boda angalimu kuvuga speed unola mtunga avude kuboda boda akoze ichi agude agude jitu fwe sasa mbade ncha nenda kuvuga nzije jaga mbade kusinka ni wakewa mama yes sir wenaba simbule ne Kampala ngenda bakubirako
Okay, kandi wadda kirungi nyo na wapifunanga na chaba guwari kubaga ya bivamu bata ndiki nsongezo nsongezo nazitegela kumko merero eza, anti na, anti chaba guwari ya merawa chaba guwari ya mundiwa, business zozi ya leke uzi ya mundiwa anti kati, haizo kugamba sina transport ya ndeta kakati, chetuge lokola yes sir ye chaba guwari ya manilo wakawa mama wakata mani yomfazi na mkubide ukubizika tunemua program nienge ila abade ya kubide wama alamwe na asabe namba anga sinama na kutuwa kubana mtuse vude vugenzi nienga namba yange aha andi kakati chogo okole yes sir mze oja kumpeleza ku namba ya charagu yes sir mze mkubide kubo chiba chisobo katukuwa atagane fenda mze tuvuga kubeno Ejo sijaba kirungi kuba abaina information esinga kuyambi kituufu. Kozi kati nzo chenjagala sister waffe. Si era sigenda kuzikiza okujja ko ngamazo tegera Halimah wali. Yebo. Kati? Ejo kirungi nyo naye kakati. Kankusindike namba ya chabagu. Oke tumufune tayika sobola kubanga tuli wamu. Kale kati kwensindi kile namba naibu zivye nenda muku vile ncha kumacha wabago jia muku vile kwa omusomile mu programu ntino njogende na Umar Kakande Azude ya kuku vile ncha sinu wabago vile kati na ya jia kuku vile kwa soko muku vile kwa ulabe kale kwa muku vile kwa nenda kudi ya mbe chikanga kani kale sir nienda nye bosi kale sir dari kibwe malo kubi la bantu wabogo na ya mefu na chifana nye cha whole picture kati obontegera nentegera zabadde budde bwachiro nengamba bwembanga nze Umar Kakande amazigo mukazi oyo gakabye obontegera tegera njagala zuku kenesani ngenda ne next teka ko ne pulirango mutima ngabo uli denganga nengamba mukama Katonda bwembanga nasalawo kwatagana ne banku bache njagala ontasa Derek nakoze ekisoboka kyonna nenzula omwana ono wali obontegera kutegera omwana ono Halimah sigenda soka kuogera wali ekifo kyalimu ekituufu naye olwaleero programu eno mulimu jira basaa 12 zizo ziseke dakika ntonotono obontegera naye kusawa mukaga twakiriziganyiza naye agende ku embassy obontegera wabadali nzenze ka ayagala okumanyawo because abantu benna badde babadde nabo sagala baletera ki buzibu obontegera Omuwala Halimah bwati bwena twayogedde naye mu audios bwati bweyanyonyodde nga maze okumufuna wendi sijja kugamba nti mulwandi sefu nnyo kuba oludde era ndi mba na Uganda Lutera ndi mbana Uganda. Kati nchono mwana mwaga hidi ni mwagamba. Ambuga ntuwale ku embassy. Ambuga ntuwale ku embassy. Kufajwa na mwaga hidi ntuwale ku embassy. Na hii nga umani kuna waku yamba yamba. Atiba kunoonyi. Kufa kubuda yeka mbuza. Kwa teka sukeburu vichi vichi. Uchitegira. Ni nguma mkati ya gana nchini nchasa mkaga ginda kumbuga ntuwale ku embassy. Sirina chenina. Sijja kulimba nga ntya Katonda era nsaba bankwase ku Ruhani nga ntuuse oba ku embassy bajinkwase sirina kye nnina kye natutte kiki weba akatambya ku kaagamba nno ke natulokedde mu ngalo yalabyemu ki nsaba munkwase ku Ruhani nga ntuuse ku ki ngantuse ku embassy ya Uganda mukwano sirina neziba ngoye zebangulira nazireseyo nina ngoye zange zenajja nazo zokka ngantya Katonda nsaba munkwase ku Ruhani era wentuuka weki ku embassy ya Uganda kyemba musoko kunkwasa ye ku Ruhani sina kyenajjayo kya Muwarabu kyonna gye muba musoko okunkwasa ate nsaba nsabire dduwa wemba nekye kye natutte zonna zinkwate nga temunnangi jyawo ku ki ku embassy ya Uganda wemba ntuuseewo
nsaba dua zonna zaawulira ng'omuntu atutte ekintu ngabye zonna zinsabira oba nzinaabo oba nzikole ki ndabo banaafuna obuzibu nsaba ku Ruhani ng'antuse ku embassy najyanga nalaba nga ekiyumba kituufu kyosigenda kisobola mu mwezi ogwasooka nenkubira kampuni yange omulanga neŋŋamba ekiyumba kino ekituufu kyosigenda kisobola omuvubuka aŋŋamba mukole masaje ate eno baatugaana ne mbagamba naye sigenda kisobola owulira omuvubuka nakuyitako mu ddiiro ng'ali bwerere nenkuba omulanga nkuzukwa nenkuba omuvubuka akuyitako wano ng'ali bwerere bannanga ekiyumba sigenda kisobola owulira omukadde nateneko gamba simanyi kukola mirimu simanyi biki biki awo wetwayombera amaloboozi nduka nkaweereza ama ne mugamba nziza ku ofiisi oŋŋamba nkole wansi nkola waggulu nga bambuuza bintu ba epyafuumu tebaagala zigatta tuli wafunda kwegamba nange nembulwako ekyokola ne magamba nemunzize ku ofiisi awo muli asikola bulungi siwummula seebaka sikola ki ez' ofiisi n'ekimira n'ekita kigamba bannange nkoye TikTok ze bana omuvubuka bannange nzikoye bannange nkoye TikTok embeera gye mpita muno mu nnyumba bannange embi embeera gye mpita mu nnyumba bannange tebampisa bulungi ne bangamba ensonga tugenda zikolako biki biki guma biki ne bangumizaawo tebaddamu kunziramu meseji yonna okitegeera ne ngamba kirabika siri wakuyambibwa nembinyonyola mama nembinyonyola mama nangamba guma se nalabe kisuse twasenguse netusenguka mu nyumba gye twabaddemu netufuna ennyumba endala yabadde nnene yafulo bbiri naye era nga nnene nkufuna eyo ennyumba neŋŋenda nenkiriiningayo ennyumba yo yabadde nnene nga buli wamu oyina okukola teri kwebaka nze simanyi tuno n'abantu beebaka saawa 5 oba 6 nze mmanyi 7, 8, 9 teri kuwummula basituka saawa 2 nze simanyi tuno oba munene waliyo abaana abakola nga tebabavuma nze mbadde envumibwa okuva ku makya mbadde mpitibwa okuva ku makya mbadde njeregebwa okuva ku makya owulira nti enkeera twali tumazeyo ennaku 3 eyo mu kyumba olumbo olunaku olulinga olwokusatu ndowooza baatulamu ka meeting kaabwe kesaategeera nze sibimanyi sijja kugamba nti oba nawulira kino oba nawulira kino oba nawulira ki nze sibimanyi sigenda kuwaayiriza sibimanyi kati nenkiriininga newaleetayo n'abawala bannayuganda ne bapanga effumbiro we baalipanga era tebaamaliriza oba taalimaliriza nze nempanga ate nga nnopanga waggulu buli kimu nze alina okukikola ate ng'emirimu mingi era tejaggwa ne bansitula saawa zaalinga 5:15 ate nga nenkiriininga eriwa gye twabadde kuba wasigaddeyo muwala w'omukadde kuba olutalo nali ndutegeddeko nti lugenda bbeerawo nensooka netegeezaako abantu netegeezaako ne maama nenekyangira awo nyininyini waka ku nyumba empya ne mbagamba sigenda ne bansitula ku mpaka ne bantwala era olwalinya emmotoka n'akubira abawala be ne bajja emmotoka zonna ne zijja awo ne tutuuka ne bangamba ogaana otya muwala we nangwa mu bulago nankuba akuba mu bulago mbwe ayagala kunzijjako essimu nali ngikwese nanyingiza munda nanyombesa nayomba bye saategeera awo naddamu era nangwa mu bulago ne ŋŋamba ekinaddako kinaaba ki ne tukomawo kati mu kudda omukadde neeyogeza mbwene ennyumba eri emu buli mwana wange eno famire eri emu buli mwana wange anaggamba ogende omukiriniga ojja mukiriniga kuba famire ebeetya emu poozi omwana gwe sizaala eyo tokola ki tokiriininga konze bino naabisobola bannange sijja bisobola ng'ate bantulugunya bannange baali bantulugunya mu ngeri omuntu ng'olabira ddala akutulugunya bannange nali sigenda kumalako
nali sigenda kumalakera nali njijja nkuba omulanga omusajja nakutuma ndetere mundu yange yo nojjo nojimwa jikwato ojizeyo nojizayo ili bane mukama Katonda mukiyumba mulimba denda biramu ebintu akabisa nakunyenga ntuse na Uganda nabaleka mudira nabaleka mudira nabaleka mudira ezo nyine nyine engoye ze yanangira mwera ze yali ne mfurumia ekiveera kyange era nakati nkya kiina sikisumulula nkoki kino nkirina nkirina pozo n'omwala agisumudde nga kikebera nti mulimu ekintu kyonna temuli era njagala genda nakyo wa ku embassy ne nfuluma n'ekiveera kyange nga twala engoye kasasiro ne nninnya takisi nambakinakugulidde nti n'omuwala yanyambako nga munyonyodde ensonga zonna zonna nga we ziri eyanzijayo yabadde azze kuba najja munyonyolanyonyolamu nemunyonyolanyonyolamu nemugamba embeera eri wano walayi sigenda kumalako nayo kati jjo bankubye ne bantugaatuga ne bankolaki ne bangamba era alima togenda malako na kiyumba ekyo vaayo ne nyingira waggulu ne nzigyayo ebintu byange byokka ne nzigira wansi ne mbiteeka mu fumbiro bwe ne badda ne mbatikkula mu mmotoka ebintu bwe nabitikkula ne mbimaliza ne bangamba twalayo e mustoa bwe nabitwalayo ndagala ebintu bino babikeberere ku embassy ndagala babikeberere sina kyenajjemu sinnabikwatako yadde sinnakolaki naye nsaba we mantuuse ku embassy ng'oyogera nabo ku embassy kibobwe basooka okunkwasayo Kulaani bandayize buli kimu kye nnali nzibye ngaye tewali kye nnali nzibye sikirina ayina wenyinza gukwata olw'ensonga mundu oba totunuddeemu ate oba ojja kugamba nti mwabijjeemu kyobola nga mbadde nyagadde babikeberere ku embassy ku embassy mulimu nsawo yange na ngoye zange byokka na pads kati awo simanyi wenyinza bikuba bifaananyi Derek wanji omuwala oyo waliwo maama waliwo abadde annyonnyolera oba ontegeera ayogeddeko ku aka audio oba ontegeera ayogeddeko ku ka audio nti nno baakolaki abantu bano baali batulugunyaki omuwala ono oba ontegeedde so ka audio ako nako kankakuwe kuwe kati omuwala ono era mu kituufu bwati bwe yali mu kiyumba ng'abawalabu abo bamutulugunya nga bwewalabaawo mu buvideos bwe bamukozesanga ku TikTok bwe kati bwe kagamba nokola emirimu sibirungi emirimu sibirungi nziza kwafiika kiwedde kasita nkuwadde layiniyo mushikira ali mamafikwesi ali mamafikwesi kuli mafikwesi kati nkolakiwano So, Derek, Wanji, the Maloko organization in Halima and Jagalak Tegas Abantu, yeah, Halima or Nako Walero or Bontegera. Mulamu because walo na abansindikidde nga bagamba Halima yafudde Halima mufu Halima obontegeera amazima ku TikTok Halima mulamu mbebaza mwenna abaana bo ku TikTok abantu bo ku TikTok abatandeko justice for Halima justice for Halima nga bwulidde Halima nnyonnyola yadduka nakaveera koka kali mu pads era nga bwenkakula zaawo obontegeera akaveera ke kukata erinna bya gold tenachi so nabadde nina okutegeeza abazadde be oba ontegeera so nasindikiddeko ka audio naye maama tenga bwe wawulidde amaziga teyakoze ki teyeebase oba ontegeera era ku makya bannange ku makya ssaawa 12 zibadde tezinawera na 12 ndowooza essimu ya maama n'enzuukusa era nga naye ayogera bw'ati kati taata nkoze ntya Mama, soko lindemu nko.
ngenda kukubira nga nzija kandi kakati tata omwewa kukubira kugamba kino omwewa kukubira kugamba kino mama navude kusimu eno saa munano ogw'ekiro nga maze okwogereziganya ne nani ne Halimah nga tukiriziganyiza naye nti agenda kuvuga ava awaali adde ku bagenda mmuvuga bagenda mufuna driver because yadduka nakaveera kangoyeze koka kali mu bugoye byene paadi zo na buli kimu byakozesa n'agamba agenda kuvaawo because n'omukyala yamulonda amunyina alimumanyi mamateeka naye yatoloka kati omukyala atya omutwala ku ki naye atya omutwala ku ofiisi lwa nsonga naye baatwala bamukwatirayo kati tasobola mmuvuga mwenyininyini oba otegeera mutwalayo ate okulaga location ye because bwalaga location akimanyi bajja vuga naye bantu oba poliisi oba kyegendeyo ate naye bamukwata because naye aliwo mumenyi bw'amateeka kati agenda okola agenda mufunira bbaasi ogundi baba bakiyita takisi emuvuge paka ku embassy embassy ye Uganda awo kati wagenda nga bagenda mutwalawo ku saa mukaago gw'emisana kati awo tebamukimawo ku embassy tebasobola mukimawo lwa nsonga embassy kyekifo kyokka omuntu w'asobola okuddukira muna Uganda ekiri seefu taata amasimu mpuli aganta onagamba kino oli agamba kiri mama nekyokola sinimi amasimu gensonyiwe nakugambye amasimu gensonyiwe buli muntu yenna ajja kukubira buli muntu yeefuula amanyi buli muntu abaibalimu bajja kwagala n'okusaba ssente nesooka wensonyiwe ebyamasimu nze nayogedde naye nono omusajja ono yaani ono yabadde omukwano gwe womundeeba ntegeera kati bwana batuuse ku embassy bagenda muyamba akomewo nga tetutaddemu wadde naye kikumi otegedde kati sooka ogumiikiriza ebyensonyi kyenkyenga sooka okwebaza mukama katonda n'omwana mulamu ati kakati tiri okutya bamulamu oyo omusajja tamukimeyoko oba taakubire gavumenti yeeyo kati mama gundi ensi wega omuntu kasita otuuka ku embassy oba ntegere embassy tesobola kukwata n'enkuwa musajja because embassy we waka wa bannayuganda oba ntegedde iyo kibayi embassy we waka wa bannayuganda oba ntegedde kakati tewali ajja mukuya kasooke tulindeko maama sooke wesonyiwa amasimu okitegedde nebase nakwebaka mukwano era kati tolaba mbuzi zino saa kumi nabbiri era simu yo yenza okusinza ku kumi nabbiri guno oba ntegedde mukwano kati sooka okakane nga ku masimu ago nga bwe nakugambye sasa era nze ne voice note yo nagimusindikidde bwe twayogedde naawe bwe tuti nemusindikira nemugamba maama wedda siriko bagizigyeko sooka owesonyiwa essimu maama waliwo neyasindikidde akatambi ng'amubisi ng'agamba omwana baamusi kati ebyo bibeerawo maama biro bireme kusuula eddalu social media ereme kusuula eddalu sooka ogyesonyiwe owulidde maama nze ajja kuba nkubuulira ekiddako because kati n'omwana naye bimusuula eddalu nonamugamba kino namugamba kino namugamba kino oba ontegeera akomekera tamanyi nakyakkola batugamba batugamba tetubitegeera bagamba genda e Kampala sinengenda mu kitongole gundi sinengenda wasijabitegeera
Mama. Sicha bite gera jekuata. Sicha sora kuli njia. Mwabadete mumanyi tuno ntino Halima tuja mozula. Sibwe chidi? Mwachidi. Katika sato mozu denga mwadamu. Kati musoke mukakane. Mwote gede? Mwabadete bajia bajita batula. Mwabadete bajia uwa? Mwabadete oka vyo kujia wadu. Mujira mulina because it's a change agale soka. Njagala soka atuke ku embassy. Bwena yogera na inga atuse ku embassy. Wakwaka nako miyo kogera na endoza ba. Because ino wali kibagala akozese nyama simu wante gira. Wali ba manye ntino. Mwakose ama simu baso wolo ku tracking simu. Ni famusanga uo. Katika wamu kiliza nyoko zesa simu. Kati mbade nsawa musoke mukakane musoke mweso nyora kugamba chini wanajia kugamba mama bandu wajia kugamba kusule dalu kusunga njaga na kujijia kukubaba nana soko jeke simo usoke mweso nyora wanawa tuse kusama kage ranja kukubira kugambi mama wanja kubira njia kubira muganda ange wasuwa mugambi oba orede waluone abantu bonina banji waluone muwala walie weru oba ntegira bwana bwana twogereziganya nabo nakomye nze sebaze nakweba kapo bavude ku simu saa mwenda nga akakasiza ntino Halima ali bulungi ogwechi kale chata ne yanzata kale mama ma rojiro vera bulungi soka weso nywe simu kale soko vera soko jeso nywe mkwana so bwe mazo kwagira ne mama era njogera bayi njogera ko ne tata ne banyinyola ekiriwo tata wetu togedde na era kandi tata wange wasizo otya muzeyi ndi tata wange ubula muli butya ubula mutata bukadi si uyu mukwano ufunye wo kenje ulo kaka tanti ba kugambye omwana kidikidi kagundi nayo gedde na Halima ekiro kyonna munange tata era yali nina mbutufu na nabifunye sawa mwenda naye sonyo yali nina nani nakumanya ne tata we kakati chenjagala soka tuke ku embassy e tata bamalo tuka ku embassy de tutandikira awo because agenda lero sa kukumbusa mukaga e mukama wange e atuke ku saba nabatuseyo Eta ata. Na hii ya njinyo nyo ndabuli chimucho ndate ya mbate ya tuwala kwa goldi. Ya nazenda akavira keke ya dusi lako. Iye na unke ya duka nchito ufuta ata. Ya duka na akavira koka. Sana nene ya njiza njino ya njiza. Kwa nesara alaba nanga kusasule musera. Kine na hii njiza kusima. Chili file mzee. Tata wanko nye zama wako mutima wanko nye zama wanzi janja vye. Ila mzee bache nye kufuna kaya kaya mungu kubileko. Aha, chili oke mzee katika tila wesi sase nye zako mbao. Kale mzee yu wangi. Nye ya kende kuku wilako kumachaso. E tata. Samuso kanyo kumuli vizali gambo. Mzee hivyo nabivude kwa ilake nafinye message yu mwana nakibika kwa audio mwenzi kaka ni abadie mplani kakubwena kuna nyaka ya taimu kukubile kari mkwana tata ni yanzi wato wabaya wana bubu na njizibu bantu wano baba ya bantu alo baba kwa wana na hivyo nani ya kwa sabu kama karonda batuta ase choka chetisoholo gamba Kalau mana bina? Kalau mana? Kalau tak ada ni yang tak ada kunci galah. Kalau mana ini yang so all in all, ndo zatu tega deka tewe fakuche? Halima. Halima. Neva zamani dari kita ni chinyumango mukaku bila tata bana yabuno gasuzi zomu kazi. Bangambi bangambi
Ero wendu wano kati wafunye. Ah kati era kati mbusa abayayi bano bakadaba. Babadde banewulira ko nnyo bakadaba. Munda wulira ko nnyo. Nafunye chijuba genda kumpe chijuju. Eh. Kulika. Kati era nitandise nokuwa zi pressure hapo kati ebu manyo ino kutuka ngoli fit. Eh. So, Sister Fahalima, kandabe waliwo ebintu bingi nnyo bisitajja kuwogera wano kumpewo. Oba otegeera. Sijja byogera kumpe olw'ensonga bwe bigenda okutambula sina gwe neesiga mbawaako ebyokungula era ne maama njogera naye ku simu byemanyi nti no birikodingibwa bwe mbanga manyi nti waliwo ekyetaagisa obutagula ne njijjako era ne njogera naye nga tebikola ki tebirikodingibwa because waliwo ebintu bye basaagala bituuke ku mpewo lwa ssente ze baateeka ku mwana ono oba ontegeera ne bannayuganda ate nga manyi enkwe zibeera mu ffe bannayuganda abali eyo kyangu nnyo okukwata ne bakola ki. So we have a development story. Genda kujamba bure. But for now, I sign out. My name is Umar Kakande Azude. I love you so much. Makadama, goge maziga bazadde bamwege bayitamu nga bankubira essimu. Naye ne munda ne muvuma. Naye ate bwe mala okunvuma, abazadde bamuwulira engeri gye bankubiramu amasimu nga bakaaba. Nga zenze kaino bayamba. For now, I sign out. Program webadde mpavu. Kambaleke ate mwebake. Wahereni, I love you so much. Bye bye.